Nkwaniriza kubukedde TV muganda wange olunaku olwaleero. Enaku z'omwezi amakumi asatu mu lumu tugenda kuba tuli ku jubileo tuyozayoza Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi okuweza emyaka 25 ng'ali ku Nnamulondo. Bukedde olupapula tulina enteekateeka ezikuleetera akapapula oba olupapula olwa Bukedde nga lulimu ebintu eby'enjawulo ku mukolo gwa jubileo. Ku lw'omukaaga luno olunaku olw'enkya tugenda kuleetera ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka mu lupapula lwaffe olwa Bukedde. Buli muntu yenna yenna w'oli gula olupapula lwa Bukedde ku lw'omukaaga oggyemu ekifaananyi kya Ssaabasajja okisigaze okitimbe. Era nga ennaku z'omwezi asatu mu lumu era tujja kufulumya olupapula lwaffe olwangabo olwafuluma mu 1985 Ssaabasajja Kabaka ng'akomawo ku Nnamulondo tugenda dukuba nga tuddamu tuli kufulumiza mu Bukedde waffe ennaku z'omwezi asatu mu lumu. Olunaku lwaleero ndi mu katale kano akenna kasero njagala abantu baawo abasajja ba Kabaka n'abakyala ba Kabaka baweereze ku Ssaabasajja obubaka obumuyozaayoza okuweza emyaka 25 ku Nnamulondo kitwayise jubileo. Abantu b'e Nakasero bangi wano bagenda kubanga baweereza obubaka bwabwe n'engeri gye beesunzeemu omukolo ogwo gula ku Bukedde TV. Ate nga tewerabira nti akapapula akatabo kaffe tukyakatunda aka Buganda Mutebi Kabaka wange kakyatundibwa ku 15 zokka zokka. Abantu b'e Nakasero wano bantu bakozi nnyo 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 nnyo. Ngenda kutandika n'omukyalo ono. Mama gye baleke emirimu. Kigenda gitya mukwano? Mirungi. Nze bampita kawuzi tichatica. Nange bampita t'ofisa mutonyi. Kyetwagaza t'ofisa kuweereza obubaka bubu buyozayoza Ssaabasajja oba obulina. Tumwagala nnyo era tumwagalira ddala. Yanziza yogayogo kuweza emyaka 25 ng'oli ku Nnamulondo. Kwata kuwa na mama wa bana. Ugambo utia. Ndi ticha ticha. Jitambula jitia. Mirunji simi. Akujitani kwa kwa. Sebukera Antonio. Antonio Sebukera. Ya. Njagala ubaka buyoza. Uza saba sanje wa jubile. Umiaka kumu itano. Ugambo ganti. Sebukera jini wano. Mkulele wano. Kabaka yugayo. Nde Sebukera Antonio. Kwele mkatareke na kasero. Kabaka yugayo ganyo. Webali nyo webali. Bakujitani ya manyako. Njezo suna beni. Suna beni. Uyo wafu. Kwengu na yobo no. Oyo okola naye nenange ndi mulala oyo muganda wange era mmanyi nnyo omubuuzi omulangira kimera amumanyi nkole wano nakatero birungi bulungi nnyo era tuwagira tusanyuse nnyo okubanga twambuza bulungi emikolo nga tambuza bulungi nnyo tusanyuse nnyo embeera simbi nnyo okutambuza jantambuzaamu ebintu yanziza webale nnyo webale ddala mama gye baliko gigenda gitya gigenda bulungi bampita kawuki nze bampita Nansubuga Magre sanyisa okulaba Nansubuga nsaba owereze okubaka bwa Ssaabasajja Ssaabasajja tumwagaliza obubaka obuwanguzi obutuufu tumwagala nnyo okay ne yanziza nnyo Nansubuga twambuke mpola mpola wano mu Nakasero saidi eno gye batikkulira eby'omu nyumba oba hardware tuweereza baka ba Ssaabasajja omuyozaayoza emyaka 25 gya jubileo naye kirungi nze ndi mugiso siri muganda kati omugiso okolera wano ate mu Buganda ati mu Buganda naye kati ebyo zisobola akuli Martin nakye mbimanyiko kati singa ombuza mu lugiso twandabise olugiso suli linawo kale ka Ssaabasajja Kabaka amwagaliza emirembe yanziza mwebale nnyo mwebalire ddala ano kuwangala oyina obaka ba Ssaabasajja si bungi boyina obutono bugamba butya awangale awangale webale nnyo webalire ddala Kabaka tumwagala nnyo ne kakati fe abamu fabamu twagala nnyo Kabaka kubanga yatuwa n'ettaka otuuze bwaffe ffe tuli batuuze ba Kabaka n'olwekyo tumwagala twagadde era tugende ku mbaga ye yanziza webale nnyo webale ddala katuyongere obubaka bwa Ssaabasajja obwajjubire emyaka 25 obulina tumwagala nnyo era tumuyozaayoza nnyo gwani amuyozaayoza nze bampita Charles yanziza bwana Charles kanyogereko ne Swaba Swaba salamu alaikum sebo mpangalia wano mukampala naye nga nzaalibwa Masaka ya mukimanya Matanga Matanga wano ewaffe empugwe kaddugala Matanga Matanga saidi yaawo saidi yene Rwando beni manga kago bagamba ki twena bigamba bali bulungi twena ta yakaliza Ssaabasajja jubileo emyaka 25 Ssaabasajja Kabaka awangale mwagaliza omukolo omulungi kubanga era ife bamu abali muteekateeka y'emikolo egyo olubeera naffe tuliyoyose era ndoza bunaku mbanna okubala kwale nawadde navudde minadde nfiirwa n'envayoleti olwo mbadde sinagendayo naye obedde abampuya amasimu nsobola okutuukayo tulabe ekigenda mu maaso ife bamu abali mu kibiina kyanke etanye abayota olubeera lwa Ssaabasajja nga toluddukanya tulabe
era wedda munje wanja makage na wenjoya bulonje ati waliwa kabula abula matonto na kitu kumaliza tumaiza tulabe chinagenda maso saba sija kabaka awangale ne yanziza nyene yazi je bali kale kale jitambula jitia ajili yao mpola mpola nakuyitani Godfrey Mafari Godfrey Mafari ekitundu kino kibaita nakasero chimanyi bulonje mbera wano wenyine mukoledde obanga chi banga sidene nyo sidene yagaliza saba sajja gamba saba sajja kabaka mutebi wangala saba sajja kabaka mutebi wangala yanziza we bali nyo bali eddala muje bali basebo jigenda jitya abantu bafe bagamba chi emirimu wano akatale kagamba chi karako karundi njagala kuwagaliza saba sajja jubileo ya miaka 25 miaka 25 buchako mawoko na mulondo tugenda fulu miaka tabuka akapapula lwa mauli lwanga olwafuluma mukundu wenda chinana mu 5 kabaka nga amazoko mawo nakuzo mwezi 3 mulumi kulwo mukaga bukedde lupapula lugena fulu mya chifananja cha saba sajja chirungi mu lupapula lwacho nafe twali yagadde obwerezeka saba sajja obubaka at least omugambe konti saba sajja tukwagalizo obuwangaji anti era feche tulindirira bulijjo era tumusabira kasoke dajja ku ntebe tusaba buwangazi mukama amuwe mukisa akuma abantu be n'entebe ye yanza bakuyita mukulwani luwemba kabogoza bunanyuma yanza obaka bwange njagaliza omutanda abere wo aduwe okufuga obulungi nganafe wetu weyatusiŋŋaanawo era nafe tubere nga tumusabira okubeera omuwanguzi wa byonna yanziza nyo ne yanzege je baliko sebo bitambula bitya we bityo njagala ompeere ku Ssaabasajja miaka 25 ngali kuna mulo Ssaabasajja wangali de daladala tulima bega we chemo chonna chonna ne yanziza nyo sebo we bali nyo we bali de dala chairman ali sa chairman yo no wano nsanyu so mulaba chairman nsanyu so kulaba sebo nzinzinze zigenda jita chairman simu nyo nyo oli chairman yo omupyo mulonde oba abasangidwa ku chairman byonna msangidwa kera kwendi bakuzizako we bali kulya pa mukama ya fayi wono eno zoni cha wa wano wetu ligwo otwala nze ni nakasero market nakasero market God bless transport association go twala God bless transport association go jitwala ni mukubanga tuwereza obaka ba Ssaabasajja bo kuwe omuyoza yoze miaka 25 ngali kuna mulondo ngagwe God bless transport association osolo ba tuwela ku baka omuyoza yoza okumuyoza yoza echo chikulu nyo kubanga teri bufuze butaveri katonda kati Ssaabasajja twagala okumuyozaayoza n'okumwagaliza ate obuwangaazi kubanga kyatukoledde atukulembedde bulungi enkulaakulana ne byonna ebizze bitambulira ku mulembe guno omutebi twagala okumwagaliza okweyongerayo nate ne mukama amukulembere neyanza chairman webale nnyo bandabire nnyo bootwala mu kibiina kyammwe ekya motoka webale nnyo webale ddala bana njagala obaka buyozaayoza Ssaabasajja miaka 25 kuna mulondo simpas dat sagala mu science sagala mu ate mbate gundi ya baka lu ate gundi yakola bwati ayoge yoge ayivene ne ya bakuyitani of uganda ne yanziza kansoke ku mukyalo ono njire ku mwana ono gwo mukuru oba ono ye muto naye mukuru wanji sebo uliotya jende amanya bakuyitani Nancha. Nancha njagala obaka buyozaayoza Ssaabasajja miaka 2 mweji. Mwagaliza buwanguzi bwokka na mukama okumukuuma. Amanya gange nze junior. Nga nkola na kasero. Twagaliza Ssaabasajja jubire we nnungi era twagala nnyo Buganda. Okay. Ndi muku tuli muku yozaayoza Ssaabasajja kabaka miaka 25 ya jubire wo nga nkuwa chachi. Ama uyozayo za Ssaabasajja miaka 25 nga alikuna mulondo. Amanya kuba ku mtano. Situ Alan. Uyozayo za Ssaabasajja miaka 25. Ai Ssaabasajja kabaka wangala muwenda mutebi chuchu maguru nyondo. We bali kuweleza Buganda era mukama Katonda akukume akuwangaze emyaka jonna. Akongere ne mikisa ate naffe. Osobole okutulungamya mu nsonga nga ffe abavubuka era naffe tufune n'abavubuka abalavubuka bannange basobole okufuna emirimu mu Buganda era okulaakulanya Obuganda era n'ennono ziddewo ng'Obuganda we bwabeera
ebyaffe byonna byonna bituddizibwe. Najja gy'oli onaayogera singa byonna obyogedde neeyanziza nnyo. Myaka abiri nedda obudde butugendako tuwezaweza Ssaabasajja Jubireewo emyaka 25 ng'afuga amaze emyaka 25 ng'ali ku Nnamulondo. Amannya gange nze Nakigudde Justin, nkolera ne Nakasero. Bannange tuyozayoza baffe okuweza emyaka 25 ng'atufuga. Owangaale baffe ayi Ssaabasajja Magulu Nnyondo, tukwebaza ssebo Mukama omutukuumire. Muwulidde nze Nankya Aneti, ndi mukyala Muganda, ndi wa Nakasero Katale. Tuyozayoza Ssaabasajja Kabaka okuweza emyaka 25 ng'ali ku Nnamulondo wangala ayi bene. Katonda akutukumi. Obaka obuyozayoza Ssaabasajja Jubireewo nga emyaka 25 nga ali kunnamulondo. Sebo muyozayoza okuweza emyaka 25 nga ali kunnamulondo. Era mwagaliza ne guno omwaka wagenda otandika gumbeere gwa mirembe. Tweyanziza sebo. Okay. Nawe toli okay? Kukyaki sebo oli okay? Kyonyibaddeko kye kimu. Ssaabasajja, tumuyozayoza kubeera afuze bulungi Obuganda. Naye ffe kye tusaba ekintu kiri eki? Kiri kimu, Obuganda buzuukuke bukolera abantu baabwo. Owulira, si kubeera eyo ne batuula butuuzi ne bawaana Ssaabasajja nga tebakola. Owulira, nga te batujjamu bujja. Wabula babeeko bye batujjamu nga naffe balina bye batukolera. Si kubajjamu bujja. Si kutujjamu bujja.